ekiri ntiamu era ekyo kindaze nti tomulaganye myambozi zo bintu byo byamabyo nga waliwo abantu kinjigiriza kikulu nnyo nangamba azeera ayagala tukwate abaana bange tubatwale tubakebeze deni ati nawo no nendowoozamu nengamba nyinza okwanga bintu byakiya kyenva mubuuza nti mama abaana bange omumanyi wamumanyirewa nti nze mumanyi mukwano gwange nti kunze mukwano gwe kyenva mubuuza aluwa njagala omulabako kwena ngamba esaa zino taliiwo ali mu kukomera alimba nyinza okwanga ebintu bye byakiyaye era nze mugambye siina kyensobola kukola ku baana bange mama atulike nemugamba nyabo tekisoboka siina kyensobola kukola ku baana bange nga nina omuntu gwentandikirako era nvuddewo nga nvudde mu mbeera naye nga yono sibyo ebindeese ensonga ezindeese musumba nzize nga njagala mumperekereko njagala kukyala ogenda kuwasa tekikamukati owasa otya nga okyalina omukyala oyagala kwonooneka musumba kikyoliko omukazi omukazi waawaali ate owasa otya omukyala omulala nidda musumba omukazi twayawukana omukazi okuva luli twayawukana nga tetutegeeragana omukazi yakulemera kuki oba tomuwa omukazi twali mukwatatubeeramuyomba muntalogwe wayita omanyi kwata mukazi bmusumba weetala kati kansoling kujja wano tukuteeke mu kansoling y'abafumbo ku kansoling oba wayita omuwa budde musumba omukazi wobudde nalimba omu nedda mukazi omuwa budde kangave musumba kugambe ki omukazi nga muwa budde twali mukwatagana amakanga tetusobolika tetubeera mukuyomba era ku luno we namaze kakasa nti omukazi tetusoboleka nensirikirira nenjukira namukwano gwange mulokole yangamba obwenzi kibi obwenzi kibi nnyonnyonnyo nze nkwate omukyala muleete mu baana bange mu makalano tekisoboka nengamba kangave nkose ntya nenbirowoozaamu nengamba kanfuna omukyala nenfuna omukyala nfuna omukyala ne bampa bulungi ewaabwe ne bangamba kintu kimu nti nina okugenda okukyala ewaabwe bamumpe mutongole omukyala ajjewa ekibaloseka era ekindesi wano nga njagala oluyimiriremu musumba kiberu musumba james mugende mumperekereko nomukyala muli wano mukafuboneka nga vekwatula bulokozi ayatudde obulokoleyatudde okwatula obulokozi okutwalayo esonga obulokoate lwaki ojja kulokoka kangave koyingidde mu ofisi mu ojja kulokoka ofisi njingiramukale kankubuli musumba kiri nze nazaaliwa bakatoliki jajjange mukatoliki musumba kati kankoleko musumba kizikulaawo ebukojja bwange bafaaza bafaaza kitange basomesa nze gondabira ano musumba nasoma kalimwezi nensoma mugigisenaonaan nensoma konfirimansiyo kati kwaki okundokola nzikimusajja mukatoliki ogenda kulokoka ofisiojakwatulaoaye njagala ogende ngomanyi yesu yajja kulokola ojja kulokokaakasajja olwogera ku kulokoka atambula butambuzi onomusajjawo nomusajja alemeza ddala okwatula yesuoyo banekanga ze yalema mukatuli kyoliwe omulaiwe yekanda ze n'asoma byonna byeyasoma byonna abireeta bwati ono bwabinsomera byonna ebyomukatuli nemugaze muna ebyongaba tibitegeere olina kangave kangave yalema lwato bwabeera aganya okwatula yesu okubeera omulokozi kakati ndi omusumba anti olwaliro lubadde lwakusatu lunaku lwa kansoli musumba kyenguddeko koze kansoling omukyala ze
Muzumba. Omuchara ansanze mu church. Ne tutula ne nkola counseling. Na yangambye ebigambo byesira banga ko mu counseling kuvanga atandika. Inga byonna bipya omanyo omuchara okunga. Na ye mukola counseling muli obuzibu. Omuchara ngambye. Mbuna hagala mukahaji. Jagadde okusazaamu ebigambo byabadda emboozi gy'abadde annyumiza ngisazeemu naye nemmala gagumiikiriza kuba ndi mu kansolingi ne ndowooza naalirowooza nti oba mulalu naye abadde ayambadde decently taliiko kalaga nti aliko waya bwe ziviirako n'ayogera ebigambo bye naye ekimazimu amanyi ku nga mani nazaalabu mukahaji era musumba simanyi nandi agadde simanyi lwali okifunyeko ngo kansolinga ne nandi agadde ne mukama akikuweko ofuneyo mutwe ndeka ne mzumba kiwe abantu bayini nze nkugamba bino tulina ebizibu mu kansolinga ze tukola wabula nkugambi abwa omuntu ajja bambi n'ebintu ebyo nabyo na naye ate kati kyoyina okukola tomuma omuleka n'ayogera naye olabe ya leero ntidde nenenyamira nensoberwa nga ayogera ebigambo kumukumwe akusi asindika simanyi oba wali ofunyeeko ku muntu gwo kansolinga bwotyo naye kankusabye nawe omuntu agala kusangaba naye ate bwegamba abantu abantu kibasaasire musumba kiro abantu balina ebizibu balina ebintu kumita ku bambi omuleka najja n'ayogera ennaku ye n'agimalayo n'agikugamba naye okiguddeko naye kyenguddeko sikigwangako era seetaga kuddamu kukisisinkana kati njaga kulaba omusajja ono waziri empagi ezeri waggulu ono agenda okuwanga enzigye akola amadinisa akola amadinisa g'esayidi eri gwe madinja ne Tambula. Nasi. Atelwa chizene tambula. Sowe sowe. Ii, atengkuni.
Ah!
tegenda kuntu sawa. I wanted to stop you away from Andive. Kwe. Hey. Hey. Kapati chizude. Chizude. Senga tumazo mbeji na yomu kumila plani yeti. Abada ineri nyalia. Yechiko ufira. Katumu ongele deko na hiviko lwa. Kuchitegira. Omugera haku itako. Hey, omugera haku itako. No. Oh, hello. As if you're shocked. What's the problem? Are you shocked? Ngoli musanyufu. Nyufu ejo. Ndabwento mayo ruwe chintu echikusukako. Badembo tako wana wa pasta chidonde. Ndoza ndi muchifo chito. Actually I'm a sister to Summer and Summer. Yes. Summer. Sama tada bi wulam bazungu yo ba ismaya mi ejja sama no sister to Samali. Samali. Yes, Samali. Yes, Sama. Yeah, this is Tawe. Ngambade mtseko wano to check on the team. Badi sidiwo na kada. Yes, this May. Yes, I came back this May. Yes. Mai yalikokon na ibanga pamvu. No, I mean omwezi guno. Eh, ye mai. Yes. Nakuwa omwezi guno. Yes, yes. And I wanted to check on the twins. Are they around? Are your twins around? Yes. Twins around. Miulirano byonna. No. No, mbuza. Abato. Webadi. Abato. Yes. Your kids are around. No, around together webadi. Oh, webadi. Webadi. Yeah, they're just checking up. Oh, how about their dad? Wadi. Dad. Yeah. Dad. Yes. Yeah, the pastor. Pastor. Wadi pastor. Okay, so katini yangu ni nani mlawa? So mlawa. Thank you. Nagamba utambula osamantala bumantaze bisikato wabubi kugamba wetege musumba tambula bulungi musumba ngo omulaba otandula byekutamba bina bisikato bintamiza mukabaka tonga gwe bisikati bimuuba ko nensiri mufuto okutambula bulungi olabye omwana olina kyokopye ichana kinyiriri ichana kinyiri olina kyokopye atechichi toyina kyokopye
Gamba, Maka against the topi. The new Benona to Jireke. Tujireke mazima dana nao saze wa makatu gale kekarina. Na chuchi ze chisa kwa mikono. Hata chisa kwa mikono. Uyo murongo. Mera bulijo mbuza. Nti gundi. Nti alongo bavawa. Nchizude jibava. Uyo mto wa samas. Mera bulijo chombuza kati nchitegede. Na walongo jibava. Babeyo. Kabla ali wali ongamba. Mbusimanyu wetege. Chirabe mazima dala tofa lwacho mpaka tuwa mazima dala nawe chisoboka chisoboka gwina chete kambwete si uchete kambwete si ntikati nsobola uchitegere era kati chengendo kola ngenda genda mchisenge cha musumba kubire yenga to ya kakondo ya samari chumanya zile kayo utandika okutambula oti ngacho uchitegera okutambula butambuzi boti mukama katonda gwo chimanya kino yesu manya tikatonda hizo kwagala ndukato yatonda mtonde Ateke doku banga alingo gubabu mba Umanye chukyo mba Bulichimu choya gara choteka Kwa wawa wono nekano ndamu Kwa wawa kaindo katika kunyumide Oka njidamu uko Hamaka gagenzi Ama sanyara ze gaya ambu sizao Tekenza bamu ntune gamleka wagumu Gakubienzo wano nati waga tuwalide Aika mtuwalide 5 fans Aika tuwalida nioneka Oh my God. Bana mwana bwe. Okulola gawa. Mwina mukuzide bufanana. Sister, how are you? I'm fine. Never ne ungugi jola gawa. What you mean by this kubuza na kubuza? How are you? I'm okay. How is everyone? Wakomye wodi. Everything is good. So when did you come back? I came back this May. This May? Last week? I know. Ati vero chimanyi ndi mami yagenda. Ebyo nabimanya vane. Nabimanya. Ebyo si bipya. Yimini obado chimanyi. Aishi. Mami wa muganda wange. Nali manyi buli kimu nga nkubira ngambe ebirungi ebimutuseeko ebibi byafunye jali jalaga. I knew each and everything. Ni mwate ya ndibuli zidani kwa mganda we. Yes, so na chimanya. Yonana okay. Limanya yee. Na yee, bato wabali wa. Nje bali. Dinda ko. Bagana bati omusajja. And very chobo manya, that day. Ochimanya mikolo jagenda bulungi maso. Abagole ne bajja. At the end, daddy na abisazamu. Chava kuchi. Mbo msajja msiramu. Na atevani na awi. Echo wali ulabachirami. Obviously, daddy wo pastor. Atole ito msajja msiramu. Golaba bikuata gani dawa. You destroyed each and everything by yourself. Ndivyo msajja mwaga. Ebyo tebya, wali te wali na webi connecting dayad. Sista sobola muki. Nga tu sani sokula wanyamu. Kale nyabu. Elade nyabu? Elade. Vyocha nyabu. Ulumonji. Vanisa. Wanjanja. Mbade kwa agala muna ye. Aliko lino mgenyo yosoko mmalirize. Ojo nsange yenu. Kamalirize wa yenu. Mmalirize wa yenu. Kale. Vani. Ato uyu. Uyu jeja. Jaja. Yo, your mommy, what daddy? Eh.
Naye abeera wano. Nga tuludde nga tubeera naye wano. Tufudde. Muganda wange bye yangamba nga bituufu. Eyi extended family agisobola. Njali kunoonya sikulaba. Njagala ompe ku kikalaamu. Kyovala bankutte n'ebino njagala onkoleko nze ndina appointment ngenda. Naye lwaki buli we mbagamba ebintu byange muba museka busa tyoseka ki? Jangu onkoleko obudde obugenda nze nina appointment. Senga. Wange. Tongama je wedo limbintu byange. Obadde ndi mbintu byonna entankula noonya ekikalaamu. Njagala nda kubika lubindi ebipya kuba biri bikadde baaliraba kati njagala ebipya. Wamanya bwe sikubuuzizza ono nsonyiwa. Ngenda kujja. Jangu onkoleko kati oyo soko omuleka ujangu. Obudde bugenda nze nina appointment yange yangu. Vani, oyo yesengawo. Yoyo. Oyo katabula jubi gweba buli jugwe balinga bangambako. Si yoyo. Choka mwabado mumanyi. Mumanyi tanti vero, buli ashigera mnyumba mumaso mnyumba mnuraiko uchimanyi. Tevi chesita manyi. Buli chimu nchimanyi. Tewali chesita manyi. Yoyo senga. Gobola bansobola mwerabira. Bansobola mwerabira. Mama wado chamujukira. Ko sinyizo kumwerabira. Ne agize yena wavuye kati ai twenkana. Banagi. Bale. Wande. Ndoza mama umtekire. Ngina mtu kikira kwa mbade ncha mvu zako. Atibe. Wandi. Oli mubanda bo. Ndi waka wandi. Kaba kutengi. Ndi waka. Jaje jaje. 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 Yeah. Kari, vero. Kasa wolyo ze. Kanda malize nabi ndia kumaliza. Tunja kwa watu ogena. Kari. Atijira tunyumi amu mwala. Kari, kari. Atibe. Kasa kutu geni ndo bambu. Mufu. Studio wali kudai nenge. Looking good. Nyumiru wa makaga wa mutabani wu. Nga gotori wu. Hati mama ucha manja achi. Zen chai inovudo ubele waka. Nagule etawano. TV yola vangabo ya gara si ya kupi mira. Nabu Kenya ya kubali nanga kakade kujiraba. Gwe nariyonze natuka noga mbusasurama sanyirazi. Mama nyumiru wa. Wanoliyabio nabio ya gara. Sababu licho ya gara. Engwele wanebiuma bievioza. Tosha inovudo ubele waka. Wafuno omulimu. Nze mama angabo ndaba nyizo kola. Zen chai limulevoza wa ntuwa bakula. Nze bankolerera bukolerezi. Nze tandiko okwetika ku pressure. Ngende mu zakedi, mpange sakedi. Simanyo mwezi gwede ko mbere ku pressure zinkube ne uje. Baka soma babuze. Nganze nzira ko ebyo. Vanessa! Mwana wange. Vanessa! Enda ziza. Yango okoleko. Nekwe, omuntu gwokola keyo tomumaliriza. Obudde bugenda. Mukwano ko tomumaliriza. Oli mbadde ino mutegekera tebi. Bichi byo mutegekera bitagwa. Muzunze emikwano buli wamu. Senga noyo mla. Simu kwano kwano. Ate yani. Oyogwara muntu wansonga nnyo. Nsonga. Nsonga kitali muntu wansonga kusesinga nze nalwanga mugana amakecho to kyogerako. Waliwe nsonga esinga nze nalwanga. Oyo no mla. Muganda mama. Soko linde ko Vanessa linda ko. Muganda wani? Muganda wama. Yano nyechu. Chichi ya nini? Senga choka mamusango antivani ukuja maka mtu. Wana gomola. Muganda wa yanova na agenda kati ya nimechi. Ya kena kuda mtuwecha samari. Sise, mbara choyo gira. Uchoyo mama wase. Mama wa mwechi tegedi. Na ye ayagala chuanu. Nga muganda wa yagenda. Elangenda jendaga.
njagala ogenda omugambo olumala okulya byalidde be bamutegekedde ebibazonga atambula agenda erera simusangawo okitegedde ekyo Vanessa oyo muganda wa mama we byaddala terera koleko era nkolaako ngende oyo mami ebyaddala naye kati ayambadde oba yeesibye katawulo eyo famire bwetyo bweri jajjogo gwe mulembe nawo oguliko mulembe ekyogo okujja nga batukuna miro tukuba ebisiraamu bannaage ate nkolaako nyumire njagala sonka ndabeko era ogenda nyuma kikikyo ate kimaama bakusinze bingi lekera awo omulembe gwaffe ogwammwe gwali eri oba mu mirembe gy'abaani guno mupya naye bingi ebyo ne gye naayita yona bayonaga bannange ono sawuni yamukozeko ng'ayumye bannange twaweerera abaana kwamala Vanessa sengawo muleke agende era agenda nyuma omukoleko anyume ayitiridde ono oyogeza omuntu anaakola n'ensobi ku byankola koobadde kisirika senga nkumaliriza omaliriza ndabisente olabise bulungi kati ne bwengenda wali ndintya nze wannemye senga katambara baza shimama bai wali omusajja oyo yakusobiddwa bannange omanyi okufumba muganda wange yakola omulimu ekyo kizaamu amaanyi kubanga bannaayi no actually nabadde njagala kulaga kano akafaananyi omanyi sista yatera mukunkubira enjuye kati nga njagala mulaga oba kagenda wali ye kano it's inside but kali momo beautiful kino my boyfriend yali antuteko out na ate namwe njagala mubulye nga wembulidde eyo namwina otuukayo when we serve with Sunday, we serve with Sunday. Okay. Never know when we're going to be in the kimanyi Vanessa yankozeeko ngangamba situka tugende totuula situka tugende namperekera nakomeko angandi ekintu kimu otuuke kasala endabirwamu mazima nosiiga bino gwasobola okwasiiga bintu bino ng'ogenda otambula osobola obyesiga Vanessa bino byewansize ebindabisa ngaakamenke mu mazima ddala nze senga wonoonsiiga bino
wabula oli muzibu nnyo mwana gwe. Simanyi ki kye nkakola naye oli muzibu nnyo. Nyabo, okyakola kiwa? Nyabo, okyakola kiwa? Okyakola kiwa? Sorry, oyogera nange. Oli mumanyi nti Vanessa naye namubuuzizza Vanessa okola kyawa. Naye gwe gwe simanyi, gwe gwe nnina okubuuza okola kyawa. Nagenda. Ekitegeeza kyo. Nabade manyi nja kuva genda ze nkomewo okusanga ng'ogenze naate nkusanze okyaliwo to ngaŋeze nazze genda wano olaba weku anti tewaliko nazze kulaba baana bange wazze kulaba baana ee kwala baana kuliko ayavula kuliko omuwere kuliko ayonka muba wazze okulaba excuse me nyabo tekuli ayonka naye wano kyemanyi nti wa sista wange natambula n'agenda kati muganda w'ekibozi okulaba wabwe ndowooza ennyo era bwe mba nkutegeera bulungi gana amaka ga mwannyina ze kirundi ennyumba ya mwannyina ze kirundi let me tell you this nyabo yagenda I'm not Sana I'm called Vel. Sama yerichi, veru yerichi. Bana yoke ni mtu yetege. Kwa kachi? Nyabu. Nyabu. I'm not Sama. Nse veru. Muganda wa Sama. Nga, you pushed my sister from your brother's house. Huh? As if you're gonna marry him. Kachi wa chika fina wa di. You wanted to marry your brother? Marry him, bitch. Marry him. Listen to me, lady. You're not even worth it to be called auntie. You're not even worth it. How dare you? You're not. Listen to me. You're not even worth it to be called auntie. Mommy, it's okay. Mommy, it's okay. Wait. Oh, your auntie, what are you thinking? Ambulamu. Mommy, it's okay. Ambulamu, atende na mujiride. Sigenda kafuruma. Kunze na ye. Wagenda kuba wafa wa. I think I'm the city break to lose you.